Mike kikoze bulungi nekusanga leero. Njagala zange. Omiye yakwata sente zange nazikuwa. No oba ziteeka wasimanyi sente zange ziri wano ye mwana. Viper amazima sente bazimpa. Naye amazima nali mukayasi nengamba engeri gy'oli kyali wange kansooke nze yambiseeko. Mike mwana ebintu mwana si birungi. Omiye yakuwa sente zange ozimpe nange bintwala nange eri mwana. Anti era nali nsuubira ozikuwa. Era kye njagala mu nnaku ntono mbe nga nkuwa akasenteko. Ogenda gampa ddi? Nanti era kati bye ndimu essaawa eno ndi mu kunoonyaamu noonye wenzija amagya nsobole ozikuwa sente zo. Tonimba mwana ebintu nze mbimanyi Mike. Lwakuba nti kati bikyankuttemu sinnazifuna. Naye mbadde mmanyi we nnaakusangira nja kuba nazo. Kati gwe obadde osuubira nze nti n'ogenda kunsanga? Era mwana mbadde sikisuubira. Naye engeri gy'oli kyali wange sooka okwatiriremu boye. Ebintu si birungi Mike. Noonyeemu nzikuwe. Ebintu si birungi mwana njagala zange nze. Wane kademu kange mwana bakabanja sente eri mu nnyumba nayo kazisuubira mu nze nange era kyova mbadde nkunoonyeza ebbanga. N'essimu yo ngikubako teriiko wagiggyako kiki? Mwana eby'essimu byo sooka obiveeko. Ate eby'essimu olowooza nagiggyako ŋŋenderedde. Anti era byali bizibu. So kati kye nsaba Viper mbeereramu katono mu nnaku ntono nnyo nkuwa akasenteko. Naye nga nange byali binsusseeko boyi wange. Sente oba kiki? Oba gavumenti yeekuttemu? Sente amazima nange siziraba. Naye ky'oba omanya wonna we zigenda okuva ŋŋenda kukuwa amagya. Naye nedda mwekwasa gavumenti mwe abatayagala kukola. Kyogamba sookera ku makya n'ogenda n'okola sente ezikubula. Ate nkole biki? Okitegeera. Oli muganda wange naye mwana. Njagala zange. Njagala zange Mike. Kati nkole ntya? Nange ndiyala. Anti nange kati siziinaawo. Mami, tongulidde ku kyakunywa. Martin tokola. Nkola naye tonnansasula. Martin, ddala kati oli musajja ki? Gwe atasobola kugula kyakunywa nange n'ongulira. Kyokka ate osobola okumbulira mbu simanyi ogenda kulabirira bambuto. Ntwala mu ddwaliro. Z'obadde otwala mu ddwaliro zigulemu ebyokunywa tobinywa. Mami, ojja kumala kunsasula naye nfune ekisente. Kakulemye kulya mmere tugenda ku bbiiki. Bulungi nnyangu wasibeta nnyangu. Njebale. Wano onoonyeewo ki? Mami nze ndiira wano eno. Bulijjo we ndiira. Kwegamba Katongole mumubbya. Ne mumukaliza kati mulya mu bifo bya bbeeyi. Mwafuuka kirasi yange. Maama nno si kyekyo naye nze ssente ze ndya nzeekolera. Naye kye nsaba muganda wange mbeereramu osooke olinnyemu noonye wenzija amagya ago nga kuwe. Kati sooka ombuli ogenda zimpadde. Kati kye nnyinza okukugamba nti kale nnaku nga ssatu mu maaso. Nnaku ssatu nnyingi naye Mike naawe. Mike, mundabiddeko ku Bobu. Bobu abuze. Onkanze n'okunkanga kyekikuleeta ng'ojja otambuza na bigere. Maiko kyenjogerako tokitegeera. Mami atulase waka nga ndi mu kufumba n'atambula n'agenda era nga bulijjo. Ngenza okumaliriza ndetera Bobu juice nga simulabawo. Ngenda okufuluma wabweru nga geti nzigule. Kati simanyi kyakukola, Bobu simulaba. Wabula nkubuulire olina omumanya omulimu gwo. Era bw'aba nga Bobu abuze owedde. Kubanga kiri ekikazi maama wa Bobu nga bw'omumanyi. Owedde. Waakiri nnyambaako Mike, tugenda onnoonyezeeko. Eky'okuyambako kyo kiveeko kuba onsanze ne kyali wange ono. Okitegeera. Kati kye nnyinza okukugamba ggwe noonya Nze sirina we ŋŋenda ttandikira kati ntambule mu kkubo nga nninga omulalu mbu nnoonya Bob. Tonyambye era. Kati ogenda kutandikirawa? Olina okwebeereramu. Okitegeera? Wandigeze n'omunoonyezaako Mike naye. Sisobola kati ntandikirewa. Gwe olina okufuba ennyo kubanga manya ekintu kino nti omukazi oyo bw'asanga taliiwo omwana oyo. Omulimu guweddewo. Kati olaba oyo. Kiri ekikazi. Muganda wange kyagala omwana. Mwana? Kyagala omwana oyo ogamba oli Bob oli Makido oyo. Naye nga tukyali ku ebyo. Kati sente zange ogenda zimpadde. Ngenda zikuwa mu nnaku ssatu ekyo ky'oba omanya. Mu nnaku ssatu naye saagala ziyitemu. Gwe ekyo kindekere era kati nze tujja kuddamu nga nkuwa majja. Kati ogenze munoonyezaako. Ebyo biveeko naawe. Bannaye musajja gwe. Kale tujja kwegwako. Kufula olina kunyweza gwo. Maama Nakasole. Ate naawe ogaddewo essaawa zino mbadde manyi gwe okyaliwo. Kubadde nga gwo ntegeerera lwe nnina okunyuka ne lwe nnina okulwawo. Baba maliriza. Mbadde manyi munaye. Ebisumuluzo obirina. Mbirese wali eri nnyina we mbikwesa. Naye gwe n'ensanga nga babiggyewo ggwe. Tewali andabye. Bannakasolya. Mbadde manyi mugendako ku kyaki naye ate namukwata eno. Muddako wa? Wali ondabyeko nga nzuŋŋanira ku makyaki. Mmwe abatalina bya kukola mmwe muwumpuguma ku makyaki. Naawe. Obwavu bubawunyako ate era mugenda eri musiibayo. Kati munaakola ddi? Siya, naye kaakati maama Nakasolya asaba. Naye mukafiiri alinga nze. Wali omulabyeko ng'agenze ku kkanisa okusaba. Leero twandigenze ffe. Nnonayo ki byonna bye nandisabye Mukama yabimpa kati mba nnonayo ki? Naye kaakati kiki ekikugeeza okugenda ewaka? Oba mulinayo omukolo nga mupulaninga otulyako emmere. Naffe mutugambako. Bwe muba mulaba ku mmwe kuliko asobola okunyumirwa omukolo. Baba naawe omusajja ajja nakuvaawo. Omuntu ayambadde kanzu yiino nanyumye dda nyumidde omukolo kati ate ogamba otya nti nno omukolo sigenda gunyume. Ne mukyala wange naye omulaba mu gomesi yanyumidde dda omukolo. Ate ogamba otya mbu emmere teetuwoome. Ye bannange byatandika ddi otutuusa mu bigambo? Kuva ddi nga mumbuuza gye nnina okulagana oba sigenda oba nnina okugendayo? Lwaki munnumirirwa? Naye nno naawe onoobeera muyombi buyombi buli kaseera gwe n'oyomba. Gwe naawe tondeegerako obwo obulevu obukulinga obw'embuzi ennume. Kubeera wano lujuuju kunywa bunywi. Naye kaakati omuntu okwogerako naawe abazizza musango ki? Naye gwe n'otandikirawo kuyomba n'oyomba n'oyomba n'ebitaliimu. Wabula munjigyeko emimwa gyammwe kuba nnabeesonyiwa nabamala nga bwe namala ebbeere lya mmange. Mpola mpola. Tosobola kubanga okola ssente nga zikusobozesa okuliira mu kifo wendiira. Kisoboka mami kuba nfuna salary emala. Kwegamba ssente za kitammwe muzibbidde ddala ne mutandika ozikolamu ebintu eby'ekisiru ne mutandika okwejalabya kati muli mu woteeri za bbeeyi. Oyinza oba maama ofunye bubi kuba mmalidde ddala ebbanga nga ndya wano. In fact okuva ekaatandikawo kano ka restaurant kendyamu. Kati twekooya. Ogambye okola ssente. Nkola. Kale tewali buzibu. Kati engeri gy'okola sasula emmere yange n'eya driver wa kitaawo. Maama sooka olindeko. Emmere yammwe gye mulidde gye mmasasula. Ate munnange ogambye olya wano bulijjo. Mbadde mmanyi muzze nga muyina ssente ez'okusasula emmere. Kituufu. Kisobola okuba nga weeziri. Naye ky'oba omanya Judith nti ndi maama wo. Si bwe kiri? Ekyo kyo kituufu maama. Ate mu baana ba Katongole gwe gwendabamu ategeeramu akatonotono. Era gwe gwe nnyinza okukolaganako naawe singa Katongole aba afudde. Kati wandikoze ekintu kimu n'ompa ekitiibwa nga nnyoko n'osasula bye ndidde. Mami, adde azze kulya buli mmere muleke ayinza okuba naye bambi tayinaamu. Naye Mate, olina obwongo, olinamu amagezi ddala mu mutwe gwo. Nnyina. Mate, lwaki tosobola kutegeera nti oli munaku nkuyamba buyambi okussaamu ssente? Kati ate ogaana omuntu akusasulira. Oliko ekizibu. Martin, ebintu ebimu byesonyiwe. Ono omwana tasasula nti kubanga sirina, naye ansasulira kuba ndi nnyina. Mami ali kusasulira olwa ne Obadde sirero. ki? Mami. Nakugaana okweyingiza mu bitakwatako. Maama oli mutuufu naye olwaleero ssente zempiseemu nazo ntono. Oba osanga omulundi oguddako bwe naakusanga nja kusasulira. Ekirungi obadde tonnalya. Kati bwe ziba tezikumala, sasula bye tulidde. Ate ekirungi ogambye nti wano w'olya bulijjo, kati gwe genda oyogere nabo bakuwole. Kale maama tewali buzibu, kanjogere n'omwana. Matiri lekera okweyingiza mu bintu bya family. Tubireke ebyo. Simama Nakaswe sikubuuzizzaako mu bubi. Kale mbadde njagala kubuuzaako nti munaye butungulu ennaku zino mu katale bwabula teri. Waliyo obutini buti oba gwe obuggyako wakati. Walinga obusuubula ewange tebwalingawo buli ssaawa. Kati ombuuzaako ki? Mu katale nti ndaba buli obutini gwe obunene obuggyako wa. Wabula temuntakula, temuntakula nina gye ndaga. Ate ebyo bye mubuuliriza nze ŋŋamba luno olugendo nammwe luyinza obbatwaliramu. Kati mube bagezi munneesonyiwe, temuddamu. Ne maama Nakasoli olimbo ono mukyala muno mukola bizinensi y'emu. Kati bw'aba akwebuuzaako nze ndaba ntewaba musango bujja kutya ku makya nga naawe olina ky'omwebuuzaako. Nze kuva ddi nga mwebuuzaako? Mwali mundabyeko? Naye ate nno nandikulagiridde wa. Wabula mulekeraawo okummambira. Nze temundegako obwo obwavu bwo obubajjudde obubawunyako n'obuwunya. Mwenna muli wano mwajjira obusiru bwammwe ne mubugata. Temuddamu kumanyira n'omulundi n'ogumu. Nabeesonyiwa. Nabeesonyiwa. Lwakuba mbadde gamba Mukiga yaleese ku. Yenna aleega obugomesi bwe yasikira. Mukiga yaleeseeyo obunyeenya. Si mwe mubeera wano nga musabirira abafu bafe osobole okufuna engoye. Bibajje bya mpola mpola. Kaakati ekikukalamisa bwe kityo kyekyaki. Wamma tugende. Naye nze mbabuulira n'olugendo lwandibatwalira. Naye naawe olimu oyomba nnyo ebitajjansa. Akakazi ne kayomba buli kase ebitaliimu. Era balagawa. Kati ezo kibadde nkyetaagisa okuvumaavuma munno. Tekyayomba buyombi. Omukazi yenna abaluka alinga baluti. Omukazi ayomba weewuunye tetumugamba tannabadde okitegeera naye atandikiddewo kuyomba. Ate nno mwattu Mukiga yaleese ennyaanya ziri mu layisi mbadde mugana naye agenda asuubula. Ate nno obadde omuyambye naye akakazi ako kabi nnyo oba kalifalumba eki. Akasatiro basatira.